Kadama TV twabaga ne tugenda kubeera nga tufollowinga bakadama bonna abagenda e Uganda. Tujja kubeerangamu buli lu tujja kubeerangamu n'abantu abatuwa information ebintu nga bwe bigenze, batambudde batya, enyonyi eri etya, karantini basasudde, abasasudde bagenzeeyo oba tebagenzeeyo. So tujja kubeera nga tubawa updates binakwekumira Kadama TV obeere ng'ofuna updates buli nnyonyi ejja okugenda. Tugenda kubeerangako n'abantu abatubuulira information egenda mu maaso lwa nsonga nti ekintu kya karantiini twagala tukirwanyisa, abaana abatannasasula karantiini babeere nga tebasasula karantiini. N'ennyongera okubajjukiza nti ennyonyi ya 28 atannasasula tosasula kuba egenda kubeeramu emivuyo mingi. So ka tutandike oba tugenda kubeera nga ŋŋenda kubeera nga mbawa Kadama ono abeere nga tunnyonnyola olugendo lwe. Kadama w'ejjo agenda kunnyonnyola olugendo nga bwe lwatandise paka bwe lwawedde. Ya halo Nyaboli Kadama TV. Hi dear, tuse bulungi Uganda inyonyi esimbudde esimbudde kusawa emu eza leero tuse wano kusawa mukaaga tuse sawa mukaaga zibadde mukaaga 30. Ya tutuse bulungi inyonyi teyabadde mbi. Ya buli kimu kigenda smooth. Yeah, it was really good. Yeah, we're so happy we home. Yeah. And I'll say thank you for your help. I really appreciate you. I really appreciate everything. Thank you so much. Watukiriza nakwogera watutyadde bali mukuteeka mu bibaasi kutwala mu kantiesi mayambu batutwala nakawa. Ya kati simanyi oba neriwanawayo internet tusobola okukonektinga naye nga simanyi. Ya naye nga kati ekiriwo nti ya ekiriwo tusimbula kati tugenda. Ya ndi mukusimbula ate kati wifi yenda bevaako. Ya kyemanyi tugenda nakawa naye simanyi obuzibu obuliwo nti wanawayo internet naye nga kwanti weri. Ya naye nga simanyi bbanga kikyeka bagikendezezza naye nga weri. Mukutana twetwaze batususe ne batusa mu baasi ezinezitwala ku airport kirabika nti bawala fena bwe batuyisa. Twatuse ku airport like twatuseyo ku saawa mukaaga ogwekiro kati awo twabadde twasigadde ebweru we airport kuva saawa mukaaga mpaka ku saawa kumi saa kumi netutandika oyingira. Tweyigedde nnyo na ku airport mubawo Jordan olw'ensonga nti kaikitya bamanyi luzunga nti oli gwosobola kwogera naye jesi oweda tukoze ebintu byabadde byangu nnyo ti n'ennyonyi gye twabaddemu yabadde eri direct eva Jordan ng'etuuka direct Uganda. So ebintu byabadde byangu nti buli kimu kyagenze smooth but ya buli kimu kyagenze smooth anti n'ekidala bag bazi weitenze bags yes abaana basudde ebintu ebisinga ya but woba ng'olinamu ebbaaga ng'erina extra kilos like 1 kilo or 2 kilo osobola okumakuba bakupimira bakupima nga omukyali ku bbaasi kati abaddamu kukupima bw'otuuka ku airport kati gw'omanye nti yali bakupima bw'otuuka ku airport oyitawo buyisi kati gw'ekyokola woba ng'olinamu extra toyina suuka nga extra zisuuka mu kilo 2 woba nga extra zisuuka mu kilo 2 teekayo ensawo ennene bagipime bwe bamala ogipima gijjeemu ebintu bwe bagamba nti bingi biteeka emabbali tobisuula bwe bamala ogipima bizzeemu kuba kwa kwa kudamu kukia bagi na kudamu weite nga bags ziziwa ziwete okuweite baba ziwete bali sako risiti kwa waliko ya poto ita obu isi temu sura bintu bya mwe ekintu wobo ucha gala chirete ekintu wobo ucha gato chisura kuwa walieri kwa maana nebi tola iku to biza mungu mtu wakulaba na iki bizi ya mungu walingo mtu wakulaba ya abantu wa ikale abantu ye abantu naye nga bali abantu bo bakambwa bati abawaitinga ebintu tobimuteramu mu maaso naye temusuula bintu byamwe kubanga bwe bakuwaitinga eri kuku tebaddamu biwaitinga era obutuuka ku airport oyitawo buyisi. N'ekirala kati simanyi nnyonyi endala zigenda bbeera naye ng'eyaffe yo teyabaddemu buzibu wonna mukama yatuyambye buli kimu kyatuuse bulungi tutuuse wano e Uganda ku saawa mukaaga twavuddeyo ku saawa emu tutuuse saawa mukaaga kitundu wano e Uganda. N'ekirala nti
Wutusa ono Uganda ekyokwanti tewakyogeddeeko kyewuunyisa ne nabyo tebatuukiriza kwogera kati kye tukola bali mu kutupakinga mu buses basooka ne bapakinga ebbaga zaffe make sure nti bbaga yo ogisiba ogisako ku ffulu oba nga teyina kakola ki kati bweyakuba mulina YouTube ya Uganda si byangu oyinza bayinza okukwata mu bbaga yo ye kati okubeera ng'oliisi kyo okubeera ng'oliisi kyo ajesi kukwata nkwasi bbaga yo make sure nti ebbaga ogisiba ebirenge bbaga erigumidde era nga ne bwotula otula ogumidde kuba bagenda zipakinga mu bbaga simanyi bagenda zipakinga bagenda zipakinga mu baasi zokka ne mwe bapakinga mu baasi mweka simanyi owaawe wetutuukaye bagenda zituweerawo but ye kyo kyekiriwo make sure nti ebbaga yo ogisiba ye kyo kyekiriwo nga right now ya batinga weri kwantiri yo weri nekimanya abantu abagenda okujja mwezi ogujja maybe tena tegenda beera okuba kati bino byejjirawo nti ate bakyusiza forwarde nti ebitwali tumaze n'okubisasula ya ebintu webityo webiri ewaffe naye nga simanyi sigenda kukwalantinga nti oba tegenda beera wemugira naye wemugira mumanye nti ate kyensi otegenda beerawo kino ayinza okutuwa wiiki ya naye nga kwalantini yoweri togenda kyegaana ya yoweri naye egenda beera ntono si nnene nga gye twasasudde ne sibe nti bagenda kutuddiza ssente naye kati kunzeze kiri okay kasanga zonna zize zifiiriddeeyo ate n'ekirala ndi waka ndi seefu fenna kye twagala kudda waka oba okomawo bambi mubeere begendereza eri abo abantu munaye mubeere begendereza bambi okudda waka kyekisinga obukulu obanga olikima nti ogenda kudda waka beera maki keyafula otuwanye okusiba amagezi bakukuba n'ebintu nga bajja beera maki keyafula era bwoba ofuluma ennyumba kebeera ensawo yo kebeera buli kimu nti kineeno kitaddemu kitaddemu in case omuntu asobola okussaamu kanekeresi n'agamba obadde okadda kebeera ebintu nga tonabiyingiza mu nsawo kuba olwanawala obidde abagamba musimanyao yatuuse mu motoka ne bamugamba ate fuluma ate ne bamala ne babikebeera ebintu ate ng'olwedde agambe musimanyi babadde bamukeberedde ne munju kati ebintu ng'ebyo mubyegendereze ennyo ya ya naye akwantiyo weeri wane eno sinamanya nnyo mukingi naye ngebyo kyentegeddeko kati naye nga mikwano bambi mwefumbe mubeere eyo munju ya ya ekisa kyammwe ekinaatukambe mugenda kujja ya munaye home is sweet home nerakomawe waka mujakomawe mikwano temufaayo ya